Ebirangiriddwa okuva mu kuddamu okulonda mu disitulikiti y'e Butalejja biraga nti Florence Andiru Nebanda yawangudde n'obululu 273,38 era ng'asinze Betty Hambo owookubiri obululu obuwerera ddala 115,181. I declare Nebanda Andiru Florence, who has obtained the largest number of votes, the winner for Butalejja District Woman Member of Parliament. Abawagizi ba Ndiru basuze babinuka oluvannyuma lw'okukitegeera nti omuntu waabwe yabadde awangudde. Wadde nga Florence Nebanda tasobodde kufunika kubaako ky'ayogera, ye maama we ategeezezza nti ekibiina kya NRM akifiirako. NRM ng'epate siraba nsonga lwaki tukugulagana naye kubanga pate nange niwe NRM. Abawagizi ba Nebanda nabo baliko bye boogedde. Ye eyeesimbyewo ku tiketi ya FDC Namuhiri Felista Higwira ategeeza NTV nti yadde nga si mumativu n'ebyavuddemu si wa kujulira. Sijja kumala biseera na ssente kugenda nti ngenda kujulira kuba ebyabaddewo mubimanyi, abantu baffe badde babakwata nga ba NRM bagulira abantu tebabakwata. So nga Sara Logose abadde yeesimbyewo ku lulwe ng'omuntu agamba nti tannaggwamu ssuubi. Tetuggwamu maanyi, tusigale nga tukulaakulanya ensi yaffe kubanga ekikulu kya byonna nkulaakulana mu Butalejja District. Florence Nebanda Andiru kati alindidde kulayizibwa.